Gamba muli mutya basebo ne bannyabo. Amannya bampita Bikukujju, nga abamu bampita lya Dangerous Presenter, abamu ba East Africa, abamu bampita King of Jungle, abalala bampita Expert. Kati ensonga endeese ndowooza temulija gitegeera. Mbabuuzaako kozi muli mutya abasebo ne bannyabo. Oba mwagala nfukamire, nja fukamira, abaagala nfukamire oluvannyuma eri nga nsiibula. Kyo bwe kiba tekinaaba, bw'oba nga mukiba n'abanyizi obasiibulira obafukamira wali, tewali kyakukola. Ensonga endeese abamu, ensonga endeese wano obagamba abamu mugenda mugamba Bikukujju, naye bannange mukazi yamuzaala, mukazi yamuzaala, mukazi yeekuula, mukazi yeekuula omwana oyo bannange. Oba maama we afaanana atya bannaaye, oba omwana oyo alina baganda be, oba baganda be gye bali bannaaye. N'owulira ebigambo ne bimumalako pulaani n'ogamba naye Mukama nkoze ntya. Kati olwaleero kindeese wano nzize okubalaga maama wange anzaala nti gy'ali, era nje ngenda mubuuza ku bibuuzo ebimu, mubuuze nammwe abazadde abali eyo munanyamba okugenda n'ebyo ebibuuzo maama wange by'anaabazzeemu, ne bannyinaze nabo njogereko nabo, nabo ekintu kikole kitya, nabo kinyume. Mutabani mumulaba, naye omutabani waali, mutabani akatiba keeko keeko, tewali kuddamu. Kakati abamugenda ne mumbuuza, abamugenda ne mumbuuza, naye kati maama wo bw'abeereyo ku TV nga naye assaako TV ng'alaba ggwe omwana gwe ti kati muleese agenda bibagamba. Agenda bibagamba tuleme kukaayana. Abamugenda ne mugamba naye kati bano alinayo bannyina bo, ng'oyo naye alina bannyina be. Aha! Kati ebyo byonna tugenda bitegeera. Bannyina bange nkuleeteddeko ate bamu, ndeeseeko pick-up, ndeese nga ndeese loole ne ngiyiwa wano. Mwandimazeeyo ekintu. Kasooke, nsooke mbulire n'ekirala. Abamugenda ne musanga ne mugamba, ye naye bannaye kati omusajja oyo abaana be bateekako TV eyo. Abaana bateekako TV baga nti taata wuuyo, taata wuuyo. Abaana oba bateerako TV ne bagiraba. Abamugenda muga nti alabika aba bava ewaka TV agijjako. Mulina ebibuuzo bannaye, mulina ebibuuzo binasonyiwa obbasekerera. Kasooke mbayo ku maama wange ababuze. Maama gye baliko? Kale ssebo. Mugyebale. Aha, maama wange mulengedde yono. Maama wange teyanyumunguza, yanjoza nanyumunguza, n'ava mu kunfaanana ne mufaanana ye ne mufaanana ye nanfaanana ne gujja bagira. Maama kozi bakuyita ani maama? Amannya gange nze Joyce Mukyala. Mukyala. Mukyala baba bayise mena. Bayise Ngobi. Bayise Ngobi. Bambejja. Oli maama oli mumbejja? Ah, ndowooza owulidde abakopi gye muli. Nze maama nzaala mumbejja, amaanyi mangi, amaanyi mangi. Maama obulamu ga butya? Bulungi. Mpozi mmwe? Tuli eno tukola. Kakati abantu bagenda ne bambuuza bulijjo, oyina maama wo, maama wo abeera eyo n'akulaba ku TV, maama wo bw'akulaba agamba atya? Kati maama, nze mutabani wo nze kwebuliza mwennyini, bw'obeera ku TV eyo n'ondaba, muli mu mutima gwo ogamba otya? Ebintu by'ozannya binsanyusa nnyo era binnyumira. Muli togamba nti bannange omwana yansala, omwana yansala nazaala ekizezengere? Nedda. Osinga oli agenda okukondoola abantu. Okondola kitegeeza okumenya, okumenya ennyumba z'abantu. Ozannya ebyo binnyumira era genda mu maaso. Kati bano bakyala banno bwe bategeera nti gwe maama wange ku kyalo, tebakufuula kyakusekererwa, tebakujerega, tebakuvuma? Nedda, bajja ne bankwata mu ngalo nti webale kuzaala. Bakwebaza? Baneebaza nnyo. Ate dde abamu eri bagamba mbu olina maama wo, maama wo naye yakulaba. Era nkulaba. Olumala okulya ne naaba ekyemisana nga nzira mu ddiiro ntunuulira ggwe. Olindirira? Maama, bwe wali olina olubuto lwange, embuto zitawanya abakazi, omwana n'asamba, omwana naye taterera kaseera aba yekyusa. Olubuto lwange lwakuyisa lutya? Lwakuyisa bubi nnyo? Buli kaseera wazzanga balance, walinga teweebaka? Awo njagala okumenya okumanya awo. Nedda, nabeera bulungi nnyo, saabeerako kakyamu konna. Ng'okulya emmere njirya, okuseebaka, nga nkola emirimu gyange bulungi. Ah, kati taata wange munyumya naye, naye taata bw'aba anyumya naawe tayogera nti mukyala wankola bubi okuzaala omuyaayo ogwo? Nedda, era naye asanyuka, aneebaza nti weebale kuzaala mwana ayiiya, byakola birungi nnyo, bisanyusa n'abantu. Kati abazadde abamu mugenda ne mubeera awo ne mutunuulira abaana mu buto. Nogamba, ah, mwana wange ono ngeri gyali bwati ateekwa okuba ajja kuba mubbi, ono omwana kakoze kino ateekwa okuba ajja kuba mukubi wa mmundu. Kati gwe mu buto bwange walaba nga kiki nali singa okukola ennyo? Wayagalanga nnyo okuzannya obuzannyo obwo, era kati watuukirira era obuzannya. Ate wano mu buto kati ng'ono ono mutabani wange gwoleze mu myaka egyo, myaka 2, myaka 3, awo awe wati awo awo. Era ye wazannyanga. Nga todda mu kwebaka, era oyagala nnyo okuzannya. Nazannyanga nnyo. Bwe nali omuwere sakkabiriranga nnyo. Nedda. Maama ate onzizaamu amaanyi. Kwegamba bwe nali omuwere enjala bwe yannumanga saakubanga mulanga. Nedda. Ng'odda wali okuba bya bigere bw'oti. Busamba busamba ebigere. Kati bwe nasambanga ebigere tewagamba nti omwana engeri gy'asamba ebigere alabika ajja kubeera bano abakubi ba tteke. Nedda. Nkimanyi ojja kubeera muzannyi. Kati baganda bange obeera nabo ne munyumya nabo, bo baganda bange kino ekintu tebakyemulugunyaamu nti muganda waffe oyo ebintu byakola bituswaza. Nedda. Bagamba nti genderawo awo era olina by'okola ebinyiriza awaka. Bassebo ne banya emboozi mugiwulira leero, emboozi maama nze gimwebuulizza n'atebeeza oleeta abaana abalala bannamawulire bayinza omubuuza bino fokolo fokolo biri. Aa, kati maama njagala obuzibu buliwo nti abazadde bw'aba azadde omwana omugezi ennyo, omwana oyo omugezi omuzadde bw'aba alina ettu, omuzadde oyo n'ebintu by'asinga okulya. Wasinga kulya nga biki ng'olina olubuto lwange? Buyembe, wagenda nga n'omeketa ettaka lya ttooyi oba wakolanga otya awo? Nalyanga buyembe ng'era taata we mugamba nkisinga kwagala kyennyanja. Sooka oleke, sooka kwe kutusaba ekyennyanja wano nkoze. Era ng'akireeta n'aleeterako n'omuceere. Kati taata bwe wanzaala, omanyi abazadde beebaza, abasajja beebaza nga abaana babazadde, abazadde, abasajja beebaza bakyala baabwe nga bazadde abaana. Taata bwe yategeera nti onzadde, yafukamirako wansi n'akwebaza oba yagamba bugambi kuliko omwana? Nedda, yajja n'atuula wendi nti kakulike, kuliko olubuto olwo. Kati mu kumenya awo wasinganga kukozesa mu biki abakyala bakozesa? Butula, buyembe, bakozesa ki ekirala? Abaana, buyembe, ettaka ly'ekiswa, okuwunyiriza obusa bw'ente nga bufumbe. Ekyo ettaka saaliryako. Ng'olina olubuto lwange tewalya ku ttaka? Nedda. Wasinga kulya ki? Nja kumanya. Buyembe. Nga ngisaako sukaali. Wamma kwe kuba nange nga nnimu sukaali, kituufu. Maama sitera kukwata mu ngalo naye kakwate mu ngalo. Aha, kati bw'alyanga emiyembe oteekako sukaali. Aha. Ngendya, olwo ne mbeera bulungi nga nnywerako mazzi nga ntuula wali. Wabula. Kati akalombolombo basebo ne banyawanduza mukalaba ngenda nkategeera nti obwongo obwange buli kaseera butokotanga amazzi agali ku kyoto. Butokotanga amazzi agali ku kyoto. Aha, maama, kakati bw'obeera eyo ewakaawo osaba essaala. Onsabira ngira nsigala nkola ebyo ebintu oba nange onsabira nfuukeko pulezidenti wa Uganda? Njagala nnyo osukkewo awo ofune awatuufu okusinga ebyo by'oliko. Kugamba nange nkolewo TV eyange oba? Eyiyo. Oteekemu abagundi abalala Abakozi? abakozi. Sembajjo ndowooza owulidde maama alangiridde. Sembajjo maama alangiridde nandikuddukako. Maama njagala owe ku magezi bazadde banno abazaala abaana, muli abaana bano, omuzadde alina omwana kondakita, omuzadde alina omwana abaana nti mwana wange atembeeya mmwanyi zino emmwanyi zino ez'omubyayi, obawa magezi ki? Era abaana babaleke bakole ogwo, bajja kutuuka awatuufu. Bajja kwanvuwa. Kati kiki osinga okuneenyumiririzaamu? Nkyokola. Kiki osinga okuneenyumirizaamu? Kati kye neenyumiriza mwana wange ggwe, kye nkwenyumirizaamu kino na kino na kino na kino na kino. Kye nkwenyumirizaamu, bwe mba nkusabye ekintu okimpeereza mu bwangu. Abali omunkubire ku bugalo, Safiiki wa kamera kuba ku bugalo. Aha. Aha. N'abazzukulu obampa ne bampeereza. Aha. Safiiki, ndoza owulidde. Mwate mwagala kuwa baana bamaama baabwe, mubawa abaana, mugira bugiza abaana ne mubeera nabo eyo. Kati abazadde bano abasajja abataagala kufa ku baana, omwana muzadde n'akizuula nti omwana ayinza okuba ajja kubeera mwoki wa welding n'amukugira, omwana ayinza okuba ajja kuba muvuzi wa mmotoka n'amukugira, abazadde abo bawa magezi ki? Babaleke abaana bagende bakole bye baagala. Nga kibi kugenda mu bubbi, naye okugira ogwo ku welding oba kukanika, babaleke bagende mu ebyo. Emboozi yakafubo nga ndi ne maama wange erabika nga ekutta akati. Abali eyo, emboozi erabika nga ekutta akati, simanyi nakumanya bwe tugenda giwunzika eno, kubanga saagala eggwe, ate nammwe temwagala eggwe, naye nja kuddamu era maama muddiremu, era nja kugenda eri mu nnimiro yennyini gy'ali, ate ngenda nja batwala n'eri wali we yanzaalya ku kitooke. Kozi wanzaalya ku kitooke? Kitooke kyagonja. Kyali kyagonja? Eh. Bwe wabala okunzaala bakitemawo, bakyasigalawo? Bwekiri. Wamma kyova olaba nga buli kaseera mbeera gonja gonja. Kati maama, lwaki mwazaaliranga ku bitooke bya gonja? Abedda kye baakolanga, nga tebagenda mu ddwaliro, babeera eyo mu bitooke. Kati mu kulemerwa n'okulongoosa ate mwakolanga mutyawo? Kubanga aliwo omukyala alemereddwa, yalemereddwa, yeetaaga okulongoosa, kyokka ate oli mu kitooke awo. Edda wabeerangawo omukisa nga tewaliiwo muntu kutuukamu ekyo kyokulemererwa. Ki ekivuddeko abakyala kati obalongoosa? Awo nange sikimanyi. Wabula oba bintu bino bibalya bichipusi, bano bannange bibalyalya bichipusi ebyo bisozi sausage. Era bibali ebyo bye balituusizaawo balongoosa. Maama, nembuzi egudde akaweke nange. Kati maama, njagala oyogera ebigambo bisatu byosibirya bazadde banne abasajja ne bazadde banne abakyala. Nsibirira bannange abazadde, muleke abaana bakole ebintu ebibasanyusa, okugjako ng'agenze mu bubbi, naye okukola by'ayagala mumuleke, ayinza okulinnya akadaala. Mukiwulidde banaye, basebo ne bajja, mukiwulidde? Ono maama wange nyini ze mutudde ku lusegere, mugenda badde mubabuuza, era kati maama we, era kati maama, kati yuno ntudde naye abannyonnyola. Wano we tuli sigenda babuulirawo, aa, we tuli sigenda babuulirawo. Kati oluddako ngenda batwala ku kitooke kya gonja gye banzaalira, nja batwalayo mbalagewo. Kanzire wa mwannyinaze. Ah, emaama, tutumiddeyo ku bantu bo nga bataano. Ntumirako omwana wange James Kirunda we Malobi ne mwannyinaze Muhammad Waire Mbaale Bugema ne bamulamu bonna. Bamulamu ate olina bangi. Nina bangi. Nina bangi, mama Lingirira, mama Kagoda, mama Mukoda. Naye maama, walemerwa ku kyokuzaala abalongo? Kubanga ndaba ekiseera ekyo obuyembe bwaliwo obwabalongo, buli kimu kyekyagaana. Haji atalina maanyi kakasuka ŋŋuumi oba? Awo nali nga talina maanyi. Aha, mukwano gwaffe, nzizeeko ewa mwannyinaze. Mwannyinaze mugenda mugamba ati ate kati, ate kati simanya bikukujju, ate kati alina baganda be, naye alina baganda be. Mugenda ne mubeera ku TV ne mubuuza ebibuuzo, alina baganda be, alina baganda ddala, alina baganda be oyo? Eh, naye baganda be bamulaba kati bakola batya? Baganda be bannange bamulaba kyo oba mubuuza biki? Eh? Eh, ah, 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 oli otya? Ndi bulungi, ssebo. Gye baliko. Kale, ssebo. Ono gwe mulaba mwannyinaze, saagala mugende ate ntudde na mwana wa neighbor. Ah, ono mwannyinaze, sookwata ecupa ya ovawote, gikwate tunyumye bulungi emboozi. Kaakati mwannyinaze, Wangi, ssebo. amannya go njagala obabuli wali abantu. Amayina gange ninze Mutesi Saala, omutuuze ow'oku kyalo ekyenaibiri, Kazigo B, mu Kasenta. Mwannyinaze musoga mwene, musoga mubede, musoga omweisemena, musoga wagabula. Okuliraana ekyuma kya Mwami Ali. Ah, mwannyinaze. Wangi, ssebo. Abantu bagenda ne babeera eyo nga bambuuza, olina baganda bo? Olina bannyoko? Baganda bo, bannyoko abo bwe baba baliyo ku TV, kyokola kibanyiiza, kibasanyusa? Bambuuza nebibuuzo. Abamu bambuuza, naye olina be wazaalibwa naye oba wazaalibwa omu? Eh? Kati basebo ne banyabo, no gwembalaga ye mwannyinaze. Kati nno mbalaze nabagaye, nalese pickup yokka, saalese loole. Mwannyinaze, aha, bw'obeera ku TV ng'ondaba, muli towuliramu ensisi? Oba ensonyi ng'olaba nkola ebyo katemba oyo? Nsanuka ino ino, era nab'oku kitundu yenvuira Naibiri bakwetaaga ino ino ino, era bankoba otwaleyo ku ekivvulu. Bagambye nti ab'e Naibiri bagambye mutwaleyo ekivvulu. Ab'e Naibiri banjagala nnyo nnyo. Mwannyinaze ono maama yamuzaala eri mu mambuka, ekyamuzaaza eri maama alabika yali ayagala tutwala kyapa kya Kiyira, si bwe kiri? Kyekituufu. Kye kyamuzaaza eri akuzaaleyo. Naye yagenda otuukayo nga ekyapa kya Kiyira tamanyi gye kiri. Aha, kati bw'obeere ku TV, muli togamba naye mwannyinaze ono yatusala? Nedda. Nkunyumirwa nnyo, tewatusala. Kati ku kyalo banno tebagamba nti mulina omuzezengere? Aa. Begomba nnyo, era singa bitundwa wandibaguzizaako ekitone ekyo, kuba bakyagala nnyo. Kati nze engeri gye ntali waddalu nga ggwe, babadde bamanyi nkwesibako. Ndi waddalu? Oli waddalu nnyo, ate nga nze ndi mukazi muwolu. Mbu ye mukazi muwombeefu, nze ndi waddalu. Onvumye nno mwannyinaze awo, onvumye bannaaye. Eddalu teruba kuba mayinja. Babadde bagamba nkwesibako, ne ngamba nedda. Buli lw'obeera obeerako bangamba jangu olabe mwanyoko. Ne ngamba oyo yeye. Kati muli towuliramu muli nsonyi kugamba nti lwewasooka okundaba, tewawuliramu nsonyi zigamba negamba bane mwannyinaze biki byakola bino, sente nga zimutuusizza ku kino? Nedda. Nali njagala mu kusooka okukulabako nanyumirwa ne ngamba singa akoze paka kiro. Toyagala nveeko? Nga saagala obuveeko. Kati byoyagala byokola binnyumira. Kati abaana be wazaala, bw'obagamba nti okojja wammwe, bo bagamba batya? Beegomba kitone kyo. Tebagambako nti maama bakuzaala ne kujja omuyaayuyaayu? Nedda. Basaba kitone bakitwale. Baagala banfaanane. Kati mu baana bwange gw'osuubira okunfaanana bugolaba noga ti gundi ono yandibanga agenda kutwala ekitone kya kojjaawe. Ye Nalumansi Lwesite y'otuula naye ku y'obeera. Omuwala oyo. Omuwala Lwesite. Abyegomba nnyo. Abyegomba nnyo. Ayagala kutwala kitone. Kati muli towulira nsonyi kugamba abantu bwe bakuyita nti muganda wa bikukujju, muli togamba bannaye ye lwaki bampitidde wano mu bantu, senga bampise nga ndi webanga eyo mu bitooke? Nedda, ngeja. Muli owulira nga amaanyi gazze? Iye. Famire buli erimu omunene? Mbuguma. Mubede. Banna ndi mubede. Ndi mubede. Omubede oba temukimanyi, omubede aba munene, kitegeeza omunene. Omanyi lwaki mbuguma? Ku kyalo gye nkugambye nasengayo Wasengukira busengukizi. Nasengukirayo. Kati woba mba nkulabye ne mbakakasa nti oyo ye yennyini. Muli baba abandi badde banyooma, bagamba nedda. Mutono naye ali munene. Alinayo ow'amaanyi. Alinayo ow'amaanyi. Naawe mwannyinaze obeerayo nonnyumiririzaamu. Nnyo, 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 Basebo nnyo. ne bannyabo mukiwulidde ababeerayo ne munzala wa, mbu eno waliyo anneenyumiririzaamu. Kati Era ndaba nga ttaano wa, aha. Era abeena ebiri ngenda bakakasa nti ye, le, bukyanga mubuuza leero mulabye. Yennyini. Yono. Simwesibaako, ye mukulu wange. Mukiwulidde bannaye? Kati mwenna abata, waliwo abagamba eyo kati mwannyina oyo nga mulungi, kannyina kalabika nga kaana kano Kanyarwanda, si Kanyarwanda kano. Ono musoga mwene. Mwenna bagamba nti kiki ate tafumbirwa, tanoonya. Mwannyina zaamu onoonya? Nedda. Yafumbirwa Yesu kyaggwa. Yesu teyakuba embaga? Yankuba. Baasi. Yesu yamukuba embaga. Bubaka ki bw'owa ku bawala abalina bannyinaabwe nga bannyinaabwe bakola emirimu egifaanana egiswaza? Singa oba alina mwanyoko nga omulimu olaba nga oguswaza, si, mpozi nga gwa bubbi, naye nga akola omulimu nga gulimu ssente, musabire. Musabire. Katonda amwongereyo mu maaso. Nga nze owange ono gwakola gunyumira, naye kati musabira abe Katonda amukyusa afune gundi eyiye. TV. TV eyiye. Sembajjo wulira, Sembajjo wulira, wulira obwo bane Sembajjo okolomye ogenda Ate bwe ndi omusumba, nkimanyi agenda kitwala mu linnya lya Yesu. Soko simbese, simbule sala, simbule sala, nsimbe omukono, nsimbe omukono. Amiina. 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 Njagala okitwale Amiina. mu linnya lya Yesu. Amiina. Katonda w'abalamu, Amiina. Katonda w'abalema, Amiina. wa Yobu ne Ibula. Bw'oli Katonda wa Musa. Amiina. Njagala obe Katonda wa Isa Bikukuju olunaku olwaleero. Ah. Omuwe magulu 10, omuwe TV eyiye. Ah. Agitwale mu linnya Oh, lya Yesu. Nkitwala mu linnya lya Yesu. Naye waliwo ogamba eri Katonda w'abalema. Katonda w'abalema talwawo engeri gy'ajja nga gy'agooma. Nedda, abawanguza. Basebo ne banyama kanzireko wa mwannyinaze omulala, nabagambye nalese, esooka lindako, lindako, mwannyinaze, nja otumireyo ku bantu bo b'osinga okwagala. Aha, ntumira ku mukwano gwange Maama Suda awo owa woteeri. N'atumira ku mukyala Moses. N'atumira ku omwana wange Walusimbi Gerard. Ni Walusimbi Samuel. Nalumansi West e Kampala. Ni ba Naze Kirunda James e Malobi. Muyindi e Malobi Center. Musa Nalugoda. Stephen Mutyabule. Philip Magola. Peter Mutyabule. Komaawo. E Kampala. Kale kirala. Mukama abakuume. Obasibiridde entanda ki? Yakwe kukola kukulankulana, mukole mubeere nga munnaamwe mu bikukuju. Mukwano gwaffe mwannyinaze mumuwulidde, nagambye nja ate bwe nnaava ku eno emboozi nja batwala ku kigo kitooke kya gonja banzaalira, bwe mmala awo mbatwale maama waabeera wennyini amaka nga balage, bwe kimala ekyo nsooke mbatwalire mbalage ekyogero mu bannyigira nakyo gye kiri. Kanzire wa mwannyinaze. Nzire wa mwannyinaze omulala wano. Ayi ddalu naye ali awo. Nabagambye emboozi y'amaanyi bikukujjojo gwe muvuma, bikukujjo alina baganda be, alina simanya maama we, alina gundi. Aha. Kati ndowooza mukitegedde. Ono gwe mulaba naye mwannyinaze mulala. Oli muvuddeko waliwo omulala ate waliwo ne bendeseeyo, ntoddeko butoozi. Mwannyinaze gye baliko? Kale ssebo, wena gye bale. Amannya go? Amannya gange ninze Mutesi Edisa, ye baakazaako erya Maama Ntende e Malobi. E Malobi. Malobi, lwaki bayitayo Malobi? Ti abeeyira na baakolanga ago amayina. Baagakola, oba Malobi balinga baloberaloberayo nnyo ebyennyanja? Kirabika. Nga balobaloba. Aha. Mwannyinaze, abantu bambuuze nti nnyinayo baganda bange. Nsoose ne nsoose ne mbalagalirira nnyinaze erimyufu. Ndi mama Lesi tena ibiri. Kati abamu ne babugamba, naye baganda baabo ddala babeera n'oyo oyo nga ye muganda waabwe, bamulaba ku TV, ebyo ebigoyegoye bye yeesiba. Muli basobola okudda mu maaso g'ababba baabwe ne babaga nti oyo ye muganda waffe. Era nze owe wange mukoirome omuyindi e Malobi. Akunumirwa ino era asanuka ino, buli bakuwulira baida batukobera ati baana babalamwisa. Nze ndi musanufu ino okuba ne ssente d'otoola mu bintu ebyozaana. Ntuuse waka n'atya n'okutya bambi. Agambye nti musanyufu nnyo olwa ssente ze nzigyamu ebyo bintu bye nkola. Atuuse waka n'atya. Ki ekisinza okutiisa mwannyinaze ng'otuuse ewange? Ezo ekalina bannaye. Waki? Omuntu bw'akulaba tazikusanyiza. Oli bw'aba ndaba ku TV alabira ddala nga nateeka okubasula mu bisiisira. Era akugamba, alowooza n'okulowooza nti oba ono alya ku kasasiro. Nedda, no mwana wa maama yazimba. Kakati Yazimba, alinga minisita. Kati abamu bagenda ne abakyala abamu babeera ne babba baabwe nga batudde, nnyina mbu kakutwale ddala butereevu wali. Nnyina ku baganda bange yali atudde ne bannyinaze abamu n'abagamba, oyo temugezanga ne mugamba bakoddomi baffe nti oyo muganda waffe. Kati gwe olunaku lwasooka okundaba ku TV bbaawo wamugamba nti oyo mwannyinaze. Era najja okukubona nga baatukobera ira. Nti yajja okundaba nga babagamba dda. Nga bankobera era ati baana oli ni mwana okazaana, ayi mwazaalibwa ni mwana naimwe omulalu nti, iralu lyange. Kuba ninze emwirago. Gwe wansiga eddalu. Iralu Sooka oleke, kati ntudde omulalu atudde n'omulalu. Bannange, omulalu atudde n'omulalu, naye tebeekuba, beewuunyisa. Kati mwannyinaze, bw'obeera eyo ku bw'obeera nga ondaba ku TV, muli mutima gwo oba olaba ki? Mpulira eisanu lingi ino. Kati oba olaba pulizenta, oba olaba mwannyoko, oba olaba binyuma? Mba mbona ekisinga bulungi kyona kyona mu nsi muno banange. Essaawa eyo nga n'eisanu lindidwire, nga n'ebitiibwa byona byona bindidwire. Era n'abantu b'emalo bona bona buli ava yakati yakuba maama ati wazaala, yakuba nze ati mwazaalibwa, ati saa nena yabalamusa. Era abawaataabwe awo, maama Doda awo bona bona, abawawambi bona bona, buli alina TV ku Malobi batukobera bukobera. Era ku luno nenda bakikakase nti mwayinaze bikukuju. Abasinga babayi balowooza nti tukweta ku bwete, bakobanga basaku baana bagakana ayo ti koja imweta. Ayi leero ku luno nini koja wasaku wano e Kampala. Agambye nti badde eri badde babagamba nti babadde banneteekako bweteesi. Kati abantu ababeera nga bavuma omulimu gw'enkola oba amagezi? Abo abo mbakoba bukobe nti omulimo omuntu omuvuma omulimo gwakola nga tobona byalikola wabula omulimo guno abavumirira bakole ki ebyo babiveeko kubanga ge tutuuse waka eno we batuuka kuno eno bagwa n'enzimira kuba sente dotoolamu kyokola kiboneka buboneke. Agambye nti bwe batuuka ewange bwe balaba byenzije mu ssente zenkola awo bagwa n'ekigo bazirika n'okuzirika. Kati mwanyinaze obeera eyo oluusi wazzeeko ewange n'otuula mu ddiiro n'olaba bwe wabadde olaba muli wabadde olaba noga nti mwanyinaze ekintu kyakola kimwongerayo mu maaso oba kyakola ali mu bibye era kikwongerayo era oyeda kwezimba nenda wezimba okusinga naawo oba oli awo odda kuba ni kabaka. Bubaka ki bwowa abantu abanyooma emirimu gyaffe? Bana bubaka bwembawa nti mulekere kunooma mirimu kubanga akantu kuba eri yeyayemba olwemba ati obuntu obwo butonotono bwokola olwemba olwo yayemba yali mutufu aye timwidi oba yayemba lwemba ki oba bamwetwa bati oyo kati akantu ako koba otandise okukola akatono nakajja okusomosa kuba mwayinazo ono yatandika mpola mpola nga tosuubira nga aida kuba ki saawa eno kyali aye akalima ako kakola kamufunisa ki kyali saawa eno kuba embeera gyali muti yakulya amaziga era kati saawa eno nebaza ni maama na mugwano nti abamunooma mumunoomere malobi. Agambe nti yebaza maama Nangobi nti abamunyooma bamunyoomere eyo eno ali ki kyene munene. Kale tumira abantu basatu bosinga okwagala oba bataano. Ndikutumira ku baze wange Isaabire Moses bakazaako erya Muyindi agemalo bimusenta abasuubo bonabona mbalamu isaino bataabwawo mbati mubwene gundi eno mukobere buli muntu nti munna muka Muyindi ali munene batukayo omuntu ono bamweta nkwaibe buti naatumiraku abaana bange ntumira ku Ntende Emmanuel kwentiisyawo nti webale okusoma baba ni baino naatumira ku Ronald ali wesenga ne Kampala nisenga yebale kukuuma ntumira ku omwana wange Sise gyali iba woli ebakojjabo bakojjabo bebale kukuuma Saku Beka Prosi Victor mwena mwena mbala mwisa ino mama ni mama reste ni baba mwe balu kuwaya ni fwe kakati kati nze sina kyengamba kubanga njagala ompere mama hagaawo okunzaala aga kanjige mama nga abemalu bimubona nawe jowe mama haga omwebaza okunzaala bana mama we bali kuzaala ifwe webalo webale era kuluno nenda abemalu mutuka kase ndoza basebo ne banyama embozi nibwekomaawo mukitegedde kiriwo kati oluddako nja batwala we banzaalira mbalagewo maama atusongere ku kitooke embozi y'ekitooke tunke bwe mmala ekyo mbalage ekyogero mu bannyigira abazadde abasajja abanyooma emirimu nammwe abazadde abanyooma emirimu gy'abaana bammwe kale tubasaasidde nnyo nti mujja kulya nnyo mukene era nga mumanyi obuwoomi bwa mukene omunene n'omutono afe ewaffe mukene twamugoba tumuwa nkoko mu ccacu amanya asigadde bampita bikukujju abamu bampita king of jungle abamu bampita expert ndoza musibe nga bwe mwagala mukama bankumire mwebale kubeera kulaba emu ku famire zange Safiki webale kubeera ku kamera eyo wakabi nnyo mukama akutuweera omukisa naawe ozaale abaana banfaanana okuba n'amagezi. Amiina.